Omanyi tulina abantu abatambuza emitwe ne balonse ebigere. Ate osinza kuyomba nabo. Kubanga bw'otandika okuyomba n'omusiru nawe ofuuka ki? Musiru. Abantu bayinza kumanya ani ategeera mumwe. Omulalu n'obuyomba n'omulalu balowooza nawe okoze eki? Olina akazooli. Kyova banze nasirika. Okay, ampuliriza. Mu mawulire agakagwawo era ge tulina essaawa zino, kaakati nno njagala ompulirize bulungi. Papa, uliriza papa omupya amaze okuyisa ekiwandiiko namutaayika. Era ng'ekiwandiiko kino kivudde mu ggwanga lya Italy ne kyolekera eri pulezidenti. Ampuliriza, ono awereddwa ennaku 9 okulekulira. Uliriza gwe ebigambo. Kaakati nno ensi bw'etuukaawo omanya nti obudde bugayigaye, obudde buze ku bunnaabwo. Waliwo olukwe okusazaamu ababaka ba paaliyamenti bonna aba NUP. Uliriza gwe abali bamaze okubeera nga beewandiisa okwesimbawo ku bubaka bwa paaliyamenti, naddala abo abali mu bitundu ewali abantu abo NRM beeraba nga mu butuufu bateekwa okubeera nga abantu baayo tebajja kuwangula. Kati olukwe omupango okusinziira ku pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo, ono amaze okubeera nga akakasa ensonga eno n'agamba nti waliwo amawulire agamaze okubeera nga gafuluma. Era okusinziira ku bigenda mu maaso, mwalabi omukyala eyabadde yeesimbye ku Fiona Namutoolo, ampuliriza ono nga akakiiko k'ebyokulonda kamaze okubeera nga kamusazaamu nga kakozesa abamu ku bantu ate abamuwa emikono okubeera nga bamukakasa okwesimbawo. Kaakati nno waliwo ababaka abalala bangi aba NUP okwetoolola mu Buganda bwonna mu kibuga Kampala n'ebitundu ebiriraanyeewo beppo n'eyo ewalako okulaba nga bagenda kuwanduukulwa nga gavumenti ekosa Electoral Commission. Bino byonna nga bigenda mu maaso. Amagye g'eggwanga erya Kenya waliwo amawulire agafulumye gano nga galaga nti okuva Mwami Museveni yakakasizza nti agenda kugulawo olutalo ku ggwanga erya Kenya. Kaakati mbu waliwo amagye g'eggwanga erya Kenya agalabiddwako nga gatandise okubeera nga gakulumululwa nga gatwalibwa kumpi ku booda e Busia. Ampuliriza ne Malaba. Bino bitiisa naye nkukakasa nti ogenda kubeera ng'obitegera butereevu nnyo essaawa eno yennyini. Ingini abalimu ezo ono nga yeesimbyewo ku kifo ky'obwammeeya mu kibuga Kampala. Ampuliriza ono aleese ebigambo ebitiisa. Uliriza ebitiisa. Kakati no mu mbeera eno ogenda kulaba ebigambo bya ingini abalimu ezo ebitiisa ebyewunyisa. Ampuliriza ono singa ali mu ntaana. Bino byonna nga bigenda mu maaso. Waliwo okutya olukwe olusinziggu oluyitirivu ennyo. Waliwo amawulire agafulumye nga gano galaga nti ekiwamba abantu n'okubuzaawo at least Mwami Kyagulanyi. Waliwo amawulire okubuzaawo Mwami Kyagulanyi oba si kyekyo Sam Mathias Walukagga ono nga yeesimbye ku bubaka bwa paaliyamenti mu bitundu ebya Busiro East. Kaakati nno ono essaawa yonna tusabe nnyo era afunye akatambi kano kasalemu okamusindikire abasajja bandi mu buzaawo. Waliwo amawulire agafulumye gano nga geekuusa ku musajja Sseggona akali amaggwa. Jjukira nti ono yamwewabidde mu kakiiko k'ebyokulonda mbu okusoma kwe tekumala. Kaakati nno bino yandibanga omusajja biwuuse buva ng'ebitabo alina bimala. Kaakati nno ekyokumwamba kye kigoberedde. Waliwo okulabula okumaze okubeera nga kubalukawo olunaku olwaleero. Amagye ga UPDF nga gamaze okulangirira okwetaba mu kulonda kw'eggwanga Uganda. Bano nga balabudde abantu ne babawooninga nti olumala okulonda buli muntu akwate ekkubo adde ewe mu kitanda kye yeebake. Kaakati nno waliwo ebigambo ebimaze okubeera nga bifuluma. Waliwo alipoota namutaayika era nga kuno kwekkaanya kwennyini amagye galabuddwa. Waliwo ebigambo ebifulumye nga bigenda eri akulira UPDF okumulabula okwewalira ddala okweyingiza mu byokulonda okw'eggwanga Uganda. Kaakati nno General Otafiire awadde ekiragiro ekikambwe. Waliwo ebiragiro ebifulumye General Otafiire ng'alagira General MK. Ampuliriza ebigambo bino binenemu naye ojja kubeera ng'onzikiriza tubeere nga tubingira mu bulungi nnyo nga tumaze okubeera nga tumanya nti yessaawa okusunsula ensonga. Nze AK Master ampuliriza olunaku lwa Sunday tugenda kubeera nga tutunulira ensonga ezitali zimu naye mpya nja kusaba osooka osubscribinge kubanga guno gwe mukutu gwaffe ogw'enkyukakyuka gwokka gwe tulina mu ggwanga Uganda. Era bw'osubscribinga n'okoona ku kade buli vidiyo zeteekayo ng'eno gy'ogenda okuwulira obunkenke oba baluseewo ogenda kubeera ng'obitegeera buli lunaku kubanga buli lunaku ffe twesalawo okubeera nga tukuweereza ebigenda mu maaso. Kaakati nneera nja kukusaba n'obwombefu vidiyo sooka ogimpere like, vidiyo sooka ogimpere ekigalo, nsooka nkusumulira obunkenke obuli mu UPDF, obunkenke obuli mu State House, okulya n'okkomba essowaani nga waliwo n'amawulire agafulumye nti Mwami Kyagulanyi okusinziira ku birabiddwako n'olunaku olw'eggulo ono wa muwendo nnyo n'okusinga essente kubanga ono essente empitirivu eziwereddwa bannayuganda
okubeera nga bamulwanyisa ku mitendera enjenjawulo nga mulimu abayimbi, mulimu amagye, mulimu abasajja ba mayors, mulimu ba MPs, mulimu abasajja aba MPs n'abantu ab'enjawulo ba mayors ab'enjawulo bonna okutandikira ku Mwami Museveni okuwamba abantu, okubatulugunya, okubasiba, byonna biganye. Video soko jimpere ekigala mpuliriza. Nsooka nkutandise n'emboozi ey'okuwamba ababaka ba Parliament bonna abeesimbyewo. Obukeredde His Excellency Robert Kyagulanyi atuteredde ekiwandiiko ng'agamba nti bamaze otutegeeza Mwami Museveni ng'ayita mu kakiiko ka byabakama gwe kyosobola okuyita nti Electoral Commission basazizzaamu MP yabadde esimbya ku Namutoolo mu Kakenzo mu disitulikiti y'e Nebbi. Era we twogera mu kaseera kano Namutoolo ali unopposed. Si ye yekka naye ababaka abasukka mu 2 kitegeezeddwa nti bonna bali mu kuyisibwa mu mbeera emu era akaseera konna bayinza okusazibwamu. Kino bakikola batya? Bakikola bwe bati bagenda nga bagulirira abantu abakusayiningiranga ku mpapula z'ogwe nga candidate ne bavaayo ne bakwegaana mu lwatu bakusayiningirangako mu maaso ga byabakama oba mu maaso g'ako akakiiko ak'ebyokulonda. Kino kituleka wagwe Munnayuganda mpuliriza. It is our time to stand up. Kano ke kaseera ke tulina oyimukiramu ffe nga bannannyini ggwanga tugezeko okomya n'embeera. Olwedde ffe ng'eggwanga tumaze okutegeera nti akalulu ke tulekera musika bwenkanya era kati tusobola okulabira ddala. Museveni agezaako otulwanyisa ffe bannansi mu mbeera yonna naye kano kati ke kaseera kalina okutiira mu ntensi yaffe si yiye. Tuli mu kwoleka mu protest vote tukomye bino. Akalulu bwe kati kalikoma ku mulembe gwa byabakama ne Mwami Museveni kubanga nga 15 tuli kusiibula sisitimu eno yonna tugezeeko okuzimba eggwanga buli munansi gyawuliriramu emirembe nga buli saavisi emutuukako wona waali kobeere mwavu oba kobeere mugaga nga ffenna tuyisibwa kyenkanyi ng'enfuga y'amateeka ekomyewo. For God and my country weewaawo. Kale kaakati nno olwo tuba tusumuludde luwogome tubeere ng'ensonga zonna tuziyitaayitamu gye twatandikidde nakutegeezezza nti waliwo embeera enkambwe, embeera enzibu, waliwo ebigambo by'olina okubeera nga owulira era ng'otegera gwe Munnayuganda wenna ayagala ensi yo era ayagala enkyukakyuka. Jjukira nti omusajja ono enginiya balimu ezo ampuliriza asazeewo okwesimbawo ku bubaka oba okubeera mmeeya ow'ekibuga Kampala okubeera nga addaabulla. Ffenna nga batukimanyi nti ekibuga Kampala abantu bangi bayagga, abantu bangi bakaaba era nga bizinesi abantu nnyingi zigenze. Ampuliriza nga ekibuga kino kirina poor planning nga kyetaaga omuntu nga inginiya okulaba ng'omusajja ono atereeza ekibuga ekyo. Bino byonna nga bigenda mu maaso. Jjukira nti omusajja ono abasajja baavuddeyo aba PFF nga bayita musajja amanyikiddwa nga Alan Sewanyana ono ampuliriza n'avaayo n'alangira omusajja ono okubeera omulema, okubeera ateesobola, okubeera omunafu, okubeera tagenda kubeera nga ayamba bannakampala, okubeera nga akyusa ekibuga Kampala olw'okuba mbunno omusajja ono tasobola kubeera nga adduka. Yategeezezza nti Kampala yeetaaga omuntu mbu ng'agenda kubeera nga buli kaseera badda mu kudduka buddusi, kubuuka myala n'okubeera nga basiba badduka buddusi nga yeerabidde nti ekibuga Kampala kyetaaga bwongo okukiyambako okukikyusa kifaanaganeko ng'ebibuga ebirala bye tulaba. Ebibuga nga Nairobi ebitwetoolodde, ebibuga nga Dar es Salaam, ebibuga nga Dodoma, ebibuga nga Mombasa, ebibuga nga Kigali ekyerwanda okubeera nga ebibuga biyonjo, okubeera nga ebibuga birina pulaani nga biri organized ng'ebibuga ebirabikako mu mawanga amalala. Kaakati n'omusajja ono ng'asazeewo okwesawulayo obwentoogo obw'emulibugwa ennyingo muganda nkakeeto okusalawo okuweereza bannakampala n'okubeera ng'ono asazeewo agatte abantu bonna ab'ekibuga Kampala okubeera nga bakifunamu abawejjere bepo n'abo abagagga ennyo. Kaakati nno ono ate alina ebizibu oba oliawo be yayitamu okubeera ng'okumulangira okubeera omulema n'okubeera nga bamulangira obuteesobola. Bino byonna tebyajjanga muto era tebyajja lwa bazadde be era tebyajja lwa kubeera ng'ono yalagajjala nga ye, wabula nakutegeezezza nti omusajja ono yafuna akabenjedde kabusa era Mukama Katonda n'ayamba buyambi okubeera ng'omusajja ono teyafa. Era omusajja ono agamba nti kyeyayitamu takyagaliza muntu n'omu kubanga kyamutuukako lwa nguudo mbi eziri mu kibuga Kampala. Omuntu bwe yawugula emmotoka n'ava ku sayidi ye n'amulumba gye yali ali n'amutomera bw'atyo n'abeera nga afundikidde amumenye okugulu era ng'omusajja ono okugulu kw'alina kwa kitundu kukomawo mu viivi era ekigulu ekirala ky'alinako kikolerere wabula ng'okugulu kuno kw'alinako okukolerere kugulu obukadde 70 million Uganda shillings. Okugulu okwo kwolaba okw'ekitundu kwayambala ze ssente ze kugula nga kitegeeza nti bannayuganda bangi abatasobola kubeera nga baafoodinga ssente ezo nga inginiya balimu ezo bwe yasobola okubeera nga agula okugulu okwo okukolerere. Kaakati nno kino kitegeeza nti balina okubeera nga alwana nnyo okulaba nga ffe bannayuganda abawejjere abatalina ssente ezo zigula magulu nga ye gaalina tutaasibwa.
embeera eno tuleme kubeera nga tugituukamu ey'okufuna obubenje okukola enguudo entuufu ziberenga buli muntu atambuliramu nga tewaliwo okwekwasa nti ono avudde eno n'asala nadde eno olw'ekinnya kwe kusangayo omuntu ono n'amutomera n'amumenya amagulu sinakindi okumuttira ddala kubanga bangi bannaffe tubalabye nga bafudde ne baserengeta ekaganga olw'enguudo embi olw'envuga embi so nga bino byonna bisobola okubeera nga bimalwawo kati omusajja ono bamulangidde okubeera nga musajja atumulema era nga kino okusinziira ku mateeka agafuga abantu abaliko obulemu kikolwa kikyamu nnyo era omuntu oyo eyamulangidde singa tuba tuli mu ggwanga erina demokulasiya ategerekeka omuntu oyo yeyandisose okuwanduukululwayo okubeera nga tagenda kwesimbawo ku bubaka bwa paliamenti olw'ekikolwa kyeyakozesezza ekyokusosola abateesobola erugogaawo omuwala yali muto ng'anyirira ng'avuga emmotoka ye bulungi nnyo najja n'alengera ekinnya n'akikina yansanga n'ankuba emmotoka nenkasuka mu bbanga yangattira ku ingini buloka ya piki nimugimanyi kubanga oba ovuga obeera oti kati yava eno nangatta okugulu nekuyingira buloka nekukutukako emmotoka nenkasuka ngenda okukanga okugulu kwavuddeko bangezaako okudduka walazima eguma neriyingira muki obulumi obwo bwali bungi obulumi bwesandyagaliza muntu yenna elementi yonna yakutuka namalawo essaawa ennungi ezi 2 awo erugogo nga tewali anyamba nga buli muntu ajja okwagala okunyamba alowooza mbajja mukwata nti yankonyi kubanga oli yadduka edda bwekityo bwe kyalinga nofa kubanga tewali n'omu akuyamba namalawo essaawa meka 2 paka omusajja atunda ebimuli poliisi weyajja n'akwata gundi y'emmotoka ye ne badira ekipapula kyali kipapula kya bokisi nga kijjudde ettaka kubanga teeka okugulu kwange ne bateeka mu mmotoka bwe natuuka mu ddwaliro ne ndwala ekirwadde bakita gas ganglin bagamba kye babeera nakyo kiri okumpi ekisala kye bakozesa okwongera okusala bannange bwe bazuula nga nina gas ganglin obulamu bwange bwali bugenda neŋamba omusawo yali junior nemugamba ngenda nfa najja ne basumulula ngaokulu kuvunze nayita omudokita bamuyitanga Dr. Jonjo yali mu Germany namugamba this is terrible ne batwera mumu bateekako obukamera bugundi awo ne bagamba ono si kyamu kyakuwona naye mangu ddala ne baleeta akambe nga tebasanyalaza ne basala ennyama nga bagijjako ku sipiidi nawoloma ne bakakasa nti nze singa okuwoloma eddwaliro lyonna tewaliwo batatuuka sawundi bulumi bwali bungi naye kyembasaba nti mu bulumi obwo nayigiramu ebintu bingi maama wange bamugamba mutabani waafudde yasula mu mimwanyi mu nsiko wiiki 2 nga tebamugambye oba ndi mulamu bano yali nnaku njereere naye kyasinga okuyamba nti nze nali mugumu ekyangumya kyali kimu nti maama wange ne taata baali bansomesezza naye nga lwakubadde okukuvuddeko obulamu njagenda mu maaso musomesa abaana okugulu kuno kwe mulaba kuno kwavaako kino kipiira kino kiki era nkijjako nenkisuula wali ewaka mbeera mu kukongojja zirukanga ki janzi embeera eno sigikwagaliza gwe yembeera eyanyigiza ebyobufuzi nali mu ddwaliro nembuuza ani avunanyizibwa oluguudo nebagamba abakansala neŋŋamira kuyingira ku bakansala yembeera eyandeeta mu byobufuzi naye bakadde bange we nali mu ddwaliro nali akamala okusoma diploma
mu architecture mukuba plan ndi mukugu mukuba plan z'ebizimbe n'ebibuga na kosi nakagimaliriza nali nakamaliza kosi eyokubiri ya higher diploma mu construction mu kuzimba obuzimbi nti nze fuwamani w'ekizimbe kino nga nakagimaliriza nga nkuzana amabaati gange njagala kutandika kuzimba omusaala ogwasooka emotoka bwe yankubira nga maama alina hope munze taata alina hope munze okulwe kuvaako badokita mu Amerika nibampita bampa okugulu nga kuno kwenyambadde Amerika nenyima visa emirundi eki ebiri naye mu ddwaliro kubanga maama yali ansomesezza ndayiraga Katonda nakolera miliyoni ezasukka 3 n'emitwalo 7 ankozesa ki nsomesa abaana okugulu nayo kunagenda naye ng'obwongo bukoze eki omwana asobokula ki tolowooza mu bizimbe kapito omwana gimuteekemu nga weetegekera obukadde bwo maama yatunda dodo maama yakolanga mu katale nakyogo ku mwalo nze ku myaka emito natundako ku ffene ku kyalo nali muvubi ku myaka 7 mwalo gwe nakyoga entebe twali basalamala twagenda tusalako embaawo mu bizinga olunaku lumu muganda wange atisse embaawo emponde zitukuba netukasuka embaawo zonna tuzite mu mazzi tuwone siina life gye siiseemu ku myaka mito nga tuli mu primary neno tunoonya school fees akati ni mubaka parliament ani tukuliko akati mubaka usagaku nziza wano bazzaamu maanyi oyinza okwerabanga bwoli Katonda akumanyi omukisa gwo guli omuntu omu gwotabadde naye najja mu bulamu bwo leero oyinza okuba nti gwe mukisa gwange agenda okumpisaawo ng'ate nange mu bulamu bwo nyinza okukyusa ayogera naawe nina gyenvudde ndabyeko ku ntaana si mulundi gumu 2 3 ne Katonda mmanyi Bible kyeva egamba mu Yeremiya nti yakumanya Nazari Bible gyenzikizaamu egamba bweti nti alina ennaku zo mu bibatu bye togenda kufa kubanga akumanyi beera ne faith kakati nno ekitta bantu ekyagenda mu maaso munda mu ggwanga erya Tanzania ampuliriza omukyala Samia Suluhu ono nga yakulembera eggwanga erya Tanzania era nga yalayizibwa gye buwedde mwemu ku barracks ez'amagye mu bukambwe obuyitirivu ennyo era ne security eyali enkambwe ennyo kakati jjukira nti ono omu ku bakulembeze abagenda ku mukolo guno ogw'okumulayiza kwaliko n'omukulembeze ow'eggwanga erya Zambia era ono omukulembeze w'eggwanga erya Zambia bwe yadda mu ggwanga erya Zambia ampuliriza yatuuka okubeera ng'akubwa amagi amavundu n'akubwa ennyaanya n'akubwa amayinja era baamugjawo taasolo taasibewo nga yalukumimwa ku mukolo ogumu gwe yali agenzeeko okubeera ng'ayogerako n'abantu ampuliriza mu kitundu ekimu eky'eggwanga erya Zambia mu kibuga Lusaka kakati nno bino byonna nga bigenda mu maaso omukyalo ono jjukira nti akalulu kano akaaliwo yakwata buli muntu yenna eyali ow'omuzinzi amuvuganya bw'atyo n'amukuba mu kkomera era n'abalemesa okubeera nga beewandiisa okulaba nga bamwesimbako okumuvuganya ku ggwanga ku ntebe ey'eggwanga erya Tanzania era kino kyaleetawo ebibuuzo bingi nnyo eri bannansi ab'eggwanga erya Tanzania ne bagamba nti ogunywa oguwanda ogwaffe tugujjula gubimba era bano batandika okubeera nga beekalakaasa ampuliriza okubeera nga balemesa bino byonna ebigenda mu maaso mu ggwanga lyabwe erye Tanzania kati bino nga bigenda mu maaso oba oli awo mukwano gwange ampuliriza abantu bano nabo tebatudde
era gye bali baga nti tulina okubeera nga tulaba embeera eno nga tugikyusa kubanga eno ensi yaffe, eno ensi si ya Samia Suluhu, eno ensi ya bannatanzania. Kaakati no bino nga bigenda mu maaso, omukyalo ono Samia Suluhu ampuliriza amaze okubeera nga agwa ku kyokya okusinziira ku mawulire agava mu ggwanga erya Itale nga bano bakulemberwa paapa be bantu abakatuliki. Ampuliriza batandise okubeera nga basala entotto zonna okuteeka omukyalo ono Samia Suluhu ku nninga. Omukyala bamutadde ku nninga, nkugambye nti ono bamugambye alina okuvaayo n'akwata buli muntu yenna eyavaayo n'alabikira mu kittabantu ekyagenda maaso mu ggwanga erya Tanzania. Jjukira nti abantu abasukka mu 2,000 be baatirimbulwa, be battibwa, be baasanjagibwa mu kalulu kono akaaliwo ng'omukyala ono Samia Suluhu addizibwa mu ntebe wadde ng'abantu bagamba ono agirimu mu bukyamu era nga bamukazako n'erinnya erya omukyala asookedde ddala mu nsi muno okubeera kijambiya, omukyala ono okubeera dictator asookedde ddala mu bitundu ebya East Africa. Kaakati nno abakatuliki abayita mu church, Catholic Church, ampuliriza ekuliwo omusajja Poopo ompya eyakatuuzibwa ku Namulondo okuva mu ggwanga erya America beesaza akajegere. Bano bagamba nti ono oba ayagala oba tayagala alina okuvaayo akwate buli muntu yenna eyeetaba mu kikolwa kino eky'okutirimbula bannaggwanga erya Tanzania. Ampuliriza era bano nga bagamba buli anaakwatibwa alina okubeera ng'avunaana kyenkanyi okusinziira ku musango ogwo bwe yazza ogw'okutta bannansi abataalina musango. Jjukira nti okwekalakaasa omuntu wa ddembe nnyo okubeera nga yeekalakaasa kasababeerawo ensonga entuufu emuviiriddeko okubeera nga yeekalakaasa. Kaakati nno bano bagamba nti abantu bano abaatirimbula bannatanzania abasukka mu 2,000 n'okusoba ne bafa balina okutwalibwa mu mbuga z'amateeka bakolebweko ng'amateeka bwe galagira. Awatali ekyo omukyalo ono bagamba tajja kukulembera ggwanga lya Tanzania, oba ayagala oba tayagala tagenda kukulembera ggwanga lya Tanzania ng'atudde ku musaayi gw'abantu, ng'atudde ku kutemula abantu, ng'atudde ku butali bwenkanya, ng'abafutu baddeko nga bannansi tebaamukkiriza, nga tebaamwagala, nga tebaamwalukusa okubeera nga abakulembera. Bino byonna nga bigenda mu maaso mu kalulu ka ggwanga Uganda 2026 ketwolekedde waliwo okutiisatiisa okusanisa okubeera nga kweyolekawo nga bannamagye batandise okubeera nga bakangakanga bannansi nga babagamba temukoppe ebiri e Kenya, temukoppe ebiri e Tanzania, naffe tujja kuba tugumbula. Wabula ebigambo bino ampuliriza sooka obiwulire ate nkomewo. Kino njagala mukikkirize nti Catholic Church yeddiini yokka eyasigalirira okulwanirira eddembe ly'obuntu mu nsi yonna. Gana amadiini amalala gonna bagapenetratinga mu mangu, bagamanipulatinga mangu, basiraamu, baprotestanti, esimanya balokole, ago gali easily manipulated. Naye Catholic Church eri solid ebyaddala. Mu ggwanga lya Tanzania Catholic Church etadde gavumenti ya Samia Suluhu Hassan ku nninga ku mass killings ezagenda maaso mu ggwanga lya Tanzania bwe baali mu election period. Mu butuufu batadde gavumenti ya Samia ku nninga. Kino kigenda kutambulira ku Samia Suluhu Hassan ebbanga lye lyonna. Bw'abanga yayingira mu kintu ky'ataategeera, bw'abanga yalowooza nti bigenda kuggwa mangu mangu bw'ebintu, mbagambe ekintu kino Tanzania tegenda kusigala kyekimu oluvannyuma lwa mass killings ezo ezaakolebwa mu Tanzania. Kigenda kutambulira ku pulezidenti oyo mpaka Catholic Church mu ggwanga lya Tanzania etaddewo embeera ebatadde ku nninga ebagamba twagala mutunnyonnyole era twagala muleete abantu mu courts of law bonna beenyigira mu kittabantu mu ggwanga lya Tanzania mu election period. Mu butuufu kyali tekyetaagisa. Ze nalinda byeko mu nsi abantu abeegugunga ne babba ebintu byonna ne baruutinga mu maduuka. South Africa gavumenti naye teyabatta nga kyebakola mu Tanzania. Kino kigenda kutokyalinga Samia. Muzeeyi amagezi ge yamuwa mafu. Museveni yawa Samia amagezi naye yamuwa mafu. Kigenda kumutambulirako ebbanga lyonna. Kino kye baakola okutta abantu mu kirindi. Nina video kenda bekawo mu Tanzania nga agamba nti yazuukuka ku makya nga buli waatunula alabawo omulambo. Ng'alabawo omulambo kabadde mu Luswayiri tisobodde kabaleetera naye ng'akalabyeko. Ng'agamba nti buli we yazuukuka wonna ng'alabawo mirambo gyegijjuddewo. Kakati buyinza bwa Nabakyobo obuyinza okukuttisa Abatanzania banno. Nze era nali ŋŋamba nti ekiremesa Abatanzania banno okubeera nti tebeegugunga nnyo mu ggwanga lya Tanzania it is because nti balina tribes nyingi nga ziri mu ggwanga lya Uganda, nti basobola okukola ekintu ekiri successful ne bakigusa nga n'abantu tebafudde bwe batyo. Kubanga era Samia ne bwe yali badde ayagala kwerangirira
ne bw'ataalise bantu mu kirindi bw'atyo yali asobola okwerangirira yali asobola wona ekitulemesa mu Uganda okubeera ne successful gundi ezo so ku mulundi gwe tuyinza okukituukiriza ku mulundi guno Abannayuganda beegasse nnyo naye ekibadde nga kitulemesa tulina tribes nnyingi ezatuyingiramu ng'endala ngwira zaava buviwa bbali ne ku mulundi guno ndaba nga waliwo unity tusobola okukiggusa ku mulundi guno so Abatanzania engeri gye batalina tribes nnyingi nali mmanyi nti asobola okutabatta bwatyo kwa Museveni ye abadde atutta ng'akimanyi nti basinga okutta Baganda Basoga ne tribes zino endala nga bali banne gye bava mu tribes ezimu abo tabakwatako kakati ku mulundi guno nali ndowooza nti Samia engeri gyali nti tebalina tribes nyingi nnyo mu ggwanga lya Tanzania tebasobola okwekalakasa ne balaga obutali bumativu bwabwe kuba kale babuutinze ne babba bibabbye naye n'atabatta mu bibinja bwatyo abantu kumpi 2,000 Samia Suluhu Hassan kino kyewakola kyamenya amateeka ga East Africa olaba ne mu 2007 nga Bannakenya beegugunze tebaweza bantu 2,000 bafudde mu Tanzania mu ggwanga lya Kenya Bannakenya mu 2007 beegugunga nga bamaze okukuba akalulu ne bagamba nti kabaddemu okubba ne beegugunga ne basiba enguudo ne bookya ebipiira ne babba ne bakola buli kintu kyonna naye tebaafa kwenkanankana abantu bafudde mu Tanzania ng'ate gwabadde gwe mulundi ogusoose abantu okwegugunga wabula Catholic Church mu ggwanga lya Tanzania eyimiridde n'Abatanzania eyimiridde nabo bano bonna Abasiraamu bali manipulated ate simanyi lwaki Abasiraamu bano Abasiraamu kwagala nnyo sente na kulya na piraawo simanyi bo bali easily manipulated baba manipulatinga maavu naye Catholic Church ebeera solid ku mulamwa bwesimba amannyo ku kintu babeera solid so kino kyekiri mu kugenda maaso mu ggwanga lya Tanzania ndalekawo Samia Hassan ng'agamba nti batandike okunoonyereza ku kitta abantu ekyakolebwa mu Tanzania mu bunnambiro ayagala kubanga yejjako kino ekibi ekyakolebwa ku orders ze oba ddala kituufu ayagala okunoonyereza kubeewo mu ggwanga lya Tanzania ng'omaze okuwulira ebigenda mu maaso munda mu ggwanga lya Tanzania waliwo okutya okweraliikirira okulya n'okkomba essowaani baganda bange njagala muwulire ebigambo bino obuyumba buno bw'olaba bwe nkutereddawo mu kifaananyi bwe buyumba obusulwamu abayitibwa abakuumaddembe muno nga mulimu abakuuma amakomera muno nga mulimu abapoliisi y'eggwanga Uganda muno nga mulimu abasirikale aba UPDF ggwanga Uganda kati wuliriza ampuliriza bano nno nga bayita mwogezi waabwe oba assistant w'omwogezi waabwe omumyuka w'omwogezi w'amagye baavudde butereevu nnyo ne bategeeza ensi nti okulonda nga kutandise ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwa January omwaka 2026 omwaka ogujja ampuliriza buli Munnayuganda alina okugenda asuula akalulu ke wuliriza bulungi bw'amala okusuula akalulu takkirizibwa kuyimirira okulaba akalulu ke era olunamala okusuula akalulu okusinziira ku mumyuka w'omuduumi w'omwogezi w'amagye onagamba buli Munnayuganda yenna w'oli tokkirizibwa kusigalawo olina okutambula oddeewo ewaka ogende mu kitanda kyo oweebaka eyo olwo olindirire ebinaava mu kulangirirwa akakiiko k'ebyokulonda era ono nga yategeezezza mbu amagye ge gagenda okubeera nga gatekinga over okukuuma obululu bw'Abannayuganda bwe banaaba balonze okubeera nga oba oliawo bakuuma okubeera nga balaba mbu tewali muntu n'omu agezaako kutaataaganya akalulu ka Munnayuganda kanaaba asudde wabula nga saagala weerabire nti eddembe lya Munnayuganda oba munnansi yenna mu nsi yonna endala okwetolola ensi eno omuntu alina okulonda akalulu ke era waddembe okusigalawo akalulu ako wakalondedde n'atunula nkaliriza ng'alagirira omusota okulaba nga akalulu ke kalonze kateekateekebwa bulungi nnyo era katuuka gye kalaga era akalulu ke nga kalonze kaweebwa omuntu oyo gwalonze era wano nga tewali bululu bwonna oba oliawo bubeera nga bulondeddwa mu bufu oba ne bufa ate ne buggyibwa mu bufu ne buweebwa omuntu omulala ye abaffe Munnayuganda oba munnansi yenna okwetolola ensi yonna alina eddembe okusinziira ku mateeka gafuga ebyokulonda okwetolola ensi yonna okubeerawo n'alaba ebbookisi z'obululu ezirondeddwa ezabadde 3 zeezo kituufu ezibaliddwa era munnansi wa ddembe okugoberera akalulu ke mpaka gye katwalibwa akakase nti ebbookisi ezaggiddwa ku polling station ze zituuse eri gye kabalirwa ampuliriza abamagye sulaba nsonga bayingiza mu kalulu ka ggwanga ne babagana okwetaba mu partisan politics
mubeere mu barracks zammwe. Eno Uganda si barracks. Mwamba muwulira muli bulungi nnyo n'omubbi wammwe Museveni n'okuteekawo obukulembeze obwensikirano ne bw'ayagala okutondawo wano. Eggwanga tulyawuzeemu mwe mukole barracks yammwe agikulire ne famire ye. Oshagedde temugenda kutumanyiira. Tuli mu kulonda bakulembeze abanaayamba mmwe n'abaana bammwe ne bazzukulu bammwe eggwanga lyaffe litambule. Mwemwamulya nga munyigirizibwa wakati wa Museveni okuva mu bukulembeze timwe kijja bayisa bubi. Muli baddemba okufunayo paati gye musobola okukwatiramu emundu zammwe n'okwetugumbuliramu ne mujawuzaamu mwe ne mugenda ne Museveni wammwe n'abakulembera. Mulekenga kututeekanga mu buwambe na bimundu byammwe olw'okuba muyina ekintu ekisobola okugyawo obulamu bw'omuntu mumugufuula omukisa gw'okutunyigiriza ffe n'abaana baffe ne bazzukulu baffe n'ensi yaffe. Tubakooye okukozesebwanga famire ya Museveni okutuukirizanga ebigendererwa bwe olw'okuba mwe abakwasize emundu ezijjawo obulamu bw'abantu. Temweyingizanga mu kintu kyonna kikwatagana na kulonda kubanga si mulimo gwammwe. Si mulimo gwammwe. Tugenda kwekalakaasa singa tulonda omukulembeze omulala mutusibako ow'amagye wammwe. Ekyo lino eggwanga terijja kuddamu kutereera paka. Eggwanga mulekere dimokulaase waalyo olinde eggwanga lyaffe eririrwana. Musajja mwe yatankuula entalo enkya n'eggulo buli kadde ne muttibwanga ebyekisiru. Muba okimanyi tova mu famire y'aba Museveni. Mumuzakoko ku mutwe gwo wansi olowooze ti bano be tulwanira ki kye batuyambye. Mutunulire eggwanga ennaku zino mu ngeri gye lifaananamu. Enguudo tewali, amalwaliro tewali, buli kimu tewali, emundu gy'okutte tesobola kujjanjaba. Gw'oli mujaasi naye abaana bo tebajja kufuuka bajaasi. Bayinza obutabeera. Mukozeseko nnyo ku mitwe gyammwe. Mulina kwegatta ku bannayuganda kwejjako olukokkobe lwa Museveni. As simple as that, tewaliwo kintu kirala. Muleke kweyingiza mu bitabakwatako. Kumba temusobola kwegatta ku bannayuganda nitwejjako omuntu atunyigiriza emyaka 40. Miss Africa kati ffe tusembye kumpi ne Burundi ejjula tuyitako. Tuli mu byakisiru mbu ow'amagye alina okukulembera ow'amagye alina okukulembera. Ani yabibagamba ebyo? Esitegenda kuddamu kutereera nga mutuleetako olugezigezi. Either Museveni agenda n'atuula ewuwe ensi yaffe n'etambula oba mu byeyingizaamu buli omu n'afuuka mulabe wa munne. Kakati nno bino byonna nga bigenda mu maaso nkakasa vidiyo wajja dda ekigalo. Maama Switchezland wuliriza ebigambo bino muganda wange osobole okubeera nga mukwano gwange otegera embeera eno. Waliwo amawulire agafulumye eno nonge badde ndowooza wabula ng'endowooza eno ya kintu kikulu ya kisajja kikulu era nga nkambwe ddala. Amawulire gano agafulumye gengenda okuwa gakwata ku mwami Kyagulanyi era nga ono ye pulezidenti waffe gwe twolekedde okulonda mu kalulu ka 2026 naddala ffe abaagala Uganda empya eyekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Era okusinziira ku mawulire galaga nti generational leader ono mwami Kyagulanyi ye muntu asoose mu ggwanga Uganda okubeera ow'enjawulo mu bantu bonna abaali babaddewo atya. Kimaze okubeera nga kikakasibwa okusinziira ku kunoonyereza okugenze mu maaso munda mu bakafulu abatunulira ebigambo oba ensonga nga bwe zitambula nga mwami Kyagulanyi bukya ggwanga Uganda libeerawo ye muntu akyasinza okusipendingibwako ssente empitirivu nga zikozesebwa gavumenti wabula nga ssente ezo empitirivu ennyo ezisipendingibwa ku bantu ab'enjawulo ku mitendera egy'enjawulo zonna nga zifudde busa. Zonna ssente nga zifudde ettogge era ng'ensimbi zino zisipendingiddwa okulaba nga balwanyisa n'okulemesa enteekateeka zonna eza mwami Kyagulanyi okulaba nga NUP ng'ekibiina abasajja bakiteeka ku ttaka. Kaakati obuwumbi n'obuwumbi obutitimbe obw'ensimbi bukozeseddwa muno nga mulimu okubuwa abayimbi, mulimu okugulawo ebibiina ebipya okubigulira abantu ssekinnoomu naddala abaate babadde ku ludda oluvuganya gavumenti okulaba ng'ate bavuganya ono mwami Kyagulanyi naye ali ku sayidi y'emu eya opposition. Mubaddemu okuwa abantu ebintu eby'enjawulo omuli essente enkalu, okubazimbira amayumba, okubatwala e Bulaaya, okubeera nga bano balwana okulaba nga mwami Kyagulanyi mu mbeera yonna bamuteeka ku ttaka n'okumusirisa n'okumuzikiza. Era waliwo n'amawulire agafuluma nga galaga nti mwami Kyagulanyi yali ateekateekeddwa nga bataddewo biidi oba nga bamuteddewo omuwendo gwa ssente empitirivu eziri mu $, eza Amerika nga ziri mu bukadde na bukadde okulaba ng'olwokano lwalimu olw'okukyusa ensi Uganda aluvaamu. Kaakati nno bino byonna nga bigenda mu maaso walingawo olugero olugamba nti essente kyeremererwa ow'enkata tozinga. Wuliriza, ensimbi kyeremwa ow'enkata tozinga. Kaakati nno njagala owulire ebigambo bino nti ekiremerera Bobi Wine
owa ssente totawaana. Sorry, ekiwangulwa Bobi Wine si ssente. Ekiwangula Bobi Wine si ssente. Okategedde nti ne bwoba olina ssente empitirivu okuwangula Bobi Wine teweetaaga ssente. Tukirabyeko ng'abantu bangi bazze bagulirirwa obutitimbe n'obutitimbe bw'essente nga buteekeddwawo abantu abamu oba oliawo basobole okubeera nga bava mu nteekateeka ez'okukwatirako Mwami Kyagulanyi okukyusa eggwanga Uganda, wabula nga bino byonna byalema. Era mu mbeera eno wuliriza ebigambo bino. Olwaleero nzize kwogera ku maanyi ga Bobi Wine. Bannayuganda mwenna abawagira Bobi Wine mukimanyi nti Bobi Wine ayina amaanyi agasinga n'ag'essente. Kubanga twakulaba tugamba nti tewali kirema ssente mu nsi wano ekirema ow'essente ow'enkata teweetikka. Mukimanyi nti Bobi Wine ayina amaanyi agasinga n'amaanyi g'essente. Mwe bannayuganda oyinza okuwakanya byenkugamba kubanga mwe mwalookinga mukimanyi nti essente mu nsi kyekisinga amaanyi, naye Bobi Wine amaanyi g'alina gasinga ag'essente. Musajja gw'olina amaanyi. Bobi Wine oli musajja nnyo, oweramu omwango n'oluggi n'eminyolo gyako n'ebisumuluzo. Mwe bannayuganda singa babannyonnyola essente Mwami Museveni zaatadde mu kusuula Bobi Wine nti agwe ettutumu lye liggwewo okuva Bobi Wine lwe yayingira ebyobufuzi yayingira 2018. Singa mumanyi projekiti eziri mu ggwanga Uganda Mwami Museveni zaataddemu essente okusuula Bobi Wine, mwandikkiriza bye mbagamba nti Bobi Wine ayina amaanyi agasinga ag'essente. Mwe bannayuganda Museveni atadde mu Kalicho institutions essente basuule Bobi Wine. Obwakabaka bwonna okwetooloola Uganda Mwami Museveni abutaddemu essente busuule Bobi Wine byagaana. Bwe tugenda mu madiini zino zi religion simanyi religion, Mwami Museveni atadde mu madiini gonna agali mu ggwanga Uganda essente gasuule Bobi Wine byagaana. Mwami Museveni atadde mu media houses zonna ezisangibwa mu Uganda, bu radio, bu TV ne ku social media. Mwami Museveni ataddeko essente basuule Bobi Wine byagaana. Era kati nkakasa Mwami Museveni amaze okukkiriza nti Bobi Wine takyamusobola. Kakati mwe bannayuganda abawagira Bobi Wine muyinza okuba nga temumanyi muntu gwe muwagira maanyi ge gaalina. Bobi Wine ayina amaanyi, naye mabega w'amaanyi ago si Bobi Wine, mabega w'amaanyi ago waliyo Katonda. Kuba Katonda yayitira mu muntu n'amukozesa ebyewuunyo nga bye mulaba Bobi Wine byali mu kukola. Bobi Wine yajja kuwandiika byafaayo na kusaanyawo ngero z'abajjajjaffe. Ffe twakulaba tugamba nti obukadde magezi, era nga nazzi kuno omuntu yenna ayina envi omanya bumanya nti ayina amagezi, teweetaaga kulowooza oba musiru oba ayina ebikolwa byakola ku kyalo oba yaloga enkuba ku kyalo, naye omuntu omukulu yenna twali tumanyi nti obukadde maki. Bobi Wine yekka azze okutulaga nti n'abakadde basobola okukaddiwa nga basiru. We tutegeeredde nti obukadde magezi nga ne mu buto wali ogalina ku mulembe gwa Bobi Wine. Kakati nno Comrade munnaffe eramikiddwa nga John Bosco Kibalama yawambibwa, era nzize nkutegeeza nti ono ayolekedde okweza emyaka 7 nga musajja wattu yabuzibwawo, wabula nga tetumanyi ani yabuzaawo musajja ono. Era okusinziira ku mawulire galaga nti omusajja ono bwe yamala okulaga interest okwesimbawo mu Buthiro Noosi ewabadde omusajja Nsubugappo, era nga nakutegeeza olunaku olweggulo nti Nsubugappo oba nakutegeeza lwaliro ku makya mu katambi kaffe nti Nsubugappo ono bwe yamibwa kaadi ya NUP yamala dde okukola enteekateeka ne yegatta ku munna NRM eyeesimbyewo mu bitundu bino ebya Busiro North. Jjukira nti ono y'omu ku babaka ba NUP abasinze okukola obubi ennyo mu myaka 5 gyetukubye amabega ng'ali ku kaadi eya NUP. Ono tumubalira mbasinze okukola obubi lwaki? Ojja gamba waliyo Batwa Kagabo, waliyo ba Jimmy Lwanga, waliyo ba Mathias Mpuuga, abo baagobwa dda. Era tetubabalanga ba NUP, tubabalanga ba defectors oba bakyewaggula oba bakaasa
oba ensolima oba bakirumira mpuyi bbiri kaakati ono yasigala mu kibiina naye ng'obuweereza bwe okusinziira ku batuuze aba Busiro North ne Gurawundi nga balaga nti obuweereza bw'omwami ono bwali bwa munguuba nnyo okusinziira ku ebyo bye baali bamusuubiramu kakati nneeno baataddeyo omubaka omulala agenda okubeera nga akwata kadi yaffe eya NUP wabula bino byonna nga bigenda mu maaso waliwo okutya okweraliikirira funga comrade oyo yabuzibwawo era nga ne mukyala we yafudde n'aziikibwa gye buvuddeko mu bitundu ebyeno mu maserengeta g'eggwanga Uganda ne baleka abaana baabwe kati balinga bamulekwa kubanga maama waabwe amazima amatuufu yafudde era ngono kigambibwa yafiira mu kinaabiro era tebamanyi nfaayo okusinziira ku postmortem eyava emulago baakabira omukyalo ono amazima abasawo ne bagamba nti ekyatta omukyalo ono kyabalema okubeera nga bategeera mbu nabo kyabasukkako tebaakitegeera bino byonna nga bigenda mu maaso omusajja Sseggona akali amaggwa ono ye mbaka wa NUP akyaliko era ng'akiikira abantu b'e Busiro East ampuliriza wuliriza nga kadi yamugiddwako ne bw'oba omusajja amanyikiddwa nga Sam Mathias Walukagga Mulumba duka ekibabu omusiime owa Ssaabasajja Kabaka kaakati nno okusinziira ku sources ziraga nti omusajja ono yavuddeyo n'abaako ebigambo byayogera eby'obusagwa jjukira nti ono buli waalaga bamugoba era olunaku olw'eggulo yavuddeyo n'ategeeza tolina ddembe kungoba mu constituency yange oli wa ddembe obutajja ku laale yange oli wa ddembe obutampuliriza oli wa ddembe obutampagira naye tolina buyinza bungoba mu kitundu kyange era nga kiraga nti omusajja ono munyiivu nnyo kansooke mukweko ng'ayogera ebigambo bino nkutwale mu ntiisa gy'ayogedde ate okuwamba abantu yayogedde ku ky'okuwamba abantu yagambye asobola okuwamba omuntu n'amubuzaawo era ng'obweraliikirivu bungi nnyo eri Sam Mathias Walukagga Mulumba ono okubeera nga alina okutambula nga yeegendereza kubanga mbwe ebigambo byavudde wa musajja ono Sseggona akali amaggwa nti asobola okuwamba omuntu n'amubuzaawo n'ataddamu kulabwako mpaka ensi lweriggwawo wabula njagala nsooke nkulage ono buli waalaga abantu bagoba mugobe kaakati nno yeevuddemu n'ayogera n'agamba tolina buyinza kungoba wendi tolina buyinza kungoba wantu wonna gwe wenna munnayuganda olina obutampagira oli wa ddembe obutajja wendi oli wa ddembe obutampuliriza naye tolina buyinza kungoba wantu wonna era ebigambo bino yabyogedde ng'amaze okukakasa musajja wattu buli waalaga bamugobanga kyonziira abantu bamuwalagganya abantu bamuwerekereza ebigambo ebisongovu kaakati nno kansooke ku bigambo bye ng'ayogera okubanga ono okumugoba musajja tukimuyisa bubi nnyo era kimuluma wadde nga talina kyakoledde bannabusiro bamugoba naye takkiriza sooka oliye bw'abaanukudde bonna abamugoba nkutwale mu nsonga eri entiisizza ennyo ey'okuwamba abantu mbu ng'omusajja ono yagikulembedde kyokka nga twawambibwako comrade amanyikiddwa nga John Bosco Kibalama era mu Busiro wadde yali ya Mambuka North kaakati nno ebigambo bino ampuliriza kambi kutwalemu eby'omusajja ng'ayogera ate nkuzeyo katambike mbu nga yeewera okuwamba omuntu omubuzaawo tewaliwo ekitundu mu konstituensi yange mukikyalina buyinza kukingobamu olina obuyinza bungi nnyo obutampagira olina n'obuyinza bungi nnyo obutampuliriza olina n'obuyinza bungi nnyo obutampa kalulu naye mu buyinza obwo temuliimu wadde akabajjo k'obuyinza okuŋŋaana okwogera kampeyini zaggulwawo mu butongole omuntu kyayinza okuŋŋamba nti tokikola nti ojja wano mu lubya lwange n'okubirawo kampeyini kubanga lululwe lwa muntu kubimalayo naye mwalabyeko Sseggona yagambye alina ttiimu esobola okuwamba omuntu n'abulawo n'ataddamu kulabika Kyagulanyi Ssentamu taata webala okujja Sseggona yagambye alina abantu basobola okutuma ne bakukwata ne bakutwala akako ne kaggwamu omusajja wa Kabaka ow'ekitiibwa Gaddafi nga tannagenda mu kkomera yagamba ku vidiyo emu n'agamba mmwe babboyi mwagala kututamya politics gwe mulimu gwammwe omukulu naye tugenda batamya politics mufe nga temuze mu politics muliramira n'abaana b'abaana bammwe nti temulinyanga mu politics Sseggona tugenda batamya politics Mpuuga tugenda batamya politics
Museveni tugenda kutamya politics. Kakati nno Honorable Sseggona akali amaggwa ng'akyagenda maaso n'okulaajana n'okwegayirira Bannabusiro East okubeera nga balekeraawo okubeera nga bamugobaganya, nga balekeraawo okubeera nga bamutuntuza, nga balekeraawo okubeera nga musajja atu bamusesema. Jjukira buli waayita, buli walaga abantu baŋŋoola muŋŋoole, buli waagenda musajja wattu abantu bamukongoola bukongoozi. Kaakati ono atandise okuvayo musajja wattu n'akuba endeka mwoyo, era nga bwe mmanyi nti abasajja bano balina ebigambo balowooza nze alina ommo, affe twasoma nnyo, ffe tuli ba waggulu nnyo, ffe tuli ba bitiibwa, ffe tuli bayivu nnyo, ffe tuli bateeketeeke, era enjogera yaabwe basigala boogera bakuumiira. Ne bw'alaba embeera eyeetaagisa okukakkana eri abantu basigala balaga nti bali gumite nti era bo bakibuli nnyo. Kaakati nno bino byonna nga bigenda mu maaso ng'omusajja Honorable Sseggona akali amaggwa abantu b'e Busiro East batandise okubeera nga tebamulabawo, nga tebakyamwaniriza, era nga bwenkulazeekaawo nga bw'abeera mu miitingi oba mu lukiiko lwe oba mulaaleye abantu baalubatu nnyo abajja nga tebawera na bantu 100 ku constituency ennamba buli wabaakubya olukuŋŋaana. Kaakati nno bino bina nga bigenda mu maaso ew'omusajja ono ate n'ekiri e Masaka ewa Mathias Mpuuga Nsamba, omusajja ono era embeera y'emu, abantu baamwepenye ne bamwesulubabba nga bw'olaba ennasswi bwe yeesulubabba engalabi, era nga ye omusajja ono kye yakoze ate ye akozesa ssente empitirivu, era okusinziira ku mawulire galaga nti ono yapangisa Costa ezisoba mu Costa nga 50, era nga zino omulimu gwazo za kusomba busombi bantu okuva mu bitundu ebyenjawulo okubeera nga babaleeta buli ewaliraale. Kaakati no bino binanga bigenda mu maaso, abantu ate abasombebwa batandise dde okubeera nga baba n'obusaati oba Mathias Mpuuga, era nga abantu bano abasombebwa kaakati ate be bavaayo ne bagamba bannange batuwa emitwalo 2 batuwa mutwalo ne batusomba, wabula tubakakasa era tubagamba temukkiririza mu bantu wadde naffe batuwa ssente naye tetubakiririzangamu. Ulire ekiri ya Masaka ampuliriza nyendo mukungwe abeni yupe bayugumiza okamala obukamazi fuga bamutadde mu mugondi Sefuria ne bamusika busisi bisera byensenene bamukalangiddwa ali Masaka nambozi kyakoze Mpuuga enkoko ekikola baana nana mbozi mukwano gwe kyakoze Mpuuga mbadde manyi nambozi yagenze kungira Mpuuga kungirani Mpuuga sawa za kakati Mpuuga ayinza okuba bwaba yeebaka tatotote tujja bwaba asiba empale omusikite gumutuuka bwaba bwe bamuyita ayinza okusooka obutayita banagamba ayinza okufuna ekyekango ko kye bamukoze eggulu namboze yamukutte bwati waliwo bano abazannyo bano abawagizi omupiira mumanyi enkola kamukutte ne kamuyingula ne kamubikka ne kamiwukkula n'asigala awo neyeyala ku ttaka. Namboze yakutte bamuganda wange Abed ne bwanne ne Juliet naye okusinziira ku laale gye baakuye mu nnyendo babaleka ku ttaka babalise ku ttaka tokudde engulu kikyayitaagisa yokisi 3 okusassaako n'okubaako era mmanyi sinnategeera sinagenda ku mikutu ayinza okuba yavuddeyo dde okubaako kyayogera yamukoze bubi Namboze yamukutte olonga abamasaka endijalija waliwo edda twazannyanga abamasaka nga enduulu yabadde waliwo gimanyi enduulu badde nga balabyekaabe naye mbadde manyi Mpuuga Masaka yagiwamba nze nakugamba Masaka Namboze bweba Namboze yavuddeyo beyazze ewaabwe eno wiiki namba tajja kugula nnyama Namboze agenda kukwata mu ssente ze kugula babadde bamufuwa obufuuyizi kabona sebo yegwe mama yegoreka twode tumanyi batulimba otwongere n'otukakasa tuvuddeko enfuufu kakati katulaba bulungi tutaddeko n'ebitangaza katutaddeko n'ebitangaza okola sawa 12 tubuuze ekiri wano tugenda mukuba akawutu eri esooka ey'ekiga ekiganda tugenda mukwata jjiribwa eno gye tugenda omusiba eyabateeketeeke ekigambo abateeketeeke kijja kukoma ku ssaawa 10 nga bamaze abateeketeeke bakoma ku 10 bagenda kwanjala Mpuuga Allah yalimanya nagamba tadda Masaka esente simanyi gye bajja ssente bani Banamboze Mpuuga alina ssente nyingi simanyi gye yazijja naye nawulira ti abakulu bavujjirira
singa tubadde tulonda bipande yakuba bibanda bingi Masaka yasinza mu bipande bingi billboards zinene zomanyiza Coca-Cola kubalangira ziyateeka ziyawanika Pepsi kubalangira yawanika egamba atusobozesa ffe ababadde Masaka alebe bipande nempya era ebipande singa bibadde birina akatale mbu wadde onaaba ogudde onajja obitunda era yalisigadde takoze loosi atadde musente nyingi zityo olutuuka nkwerukamu olaba kipande oluyingira mu nnyendo awo olaba kipande ng'oyingira Masaka mu tawuni kipande kinene bonna bwe bagenda kubalondera ku bipande yalidde bwe babalondera ku bipande bwe tebalondera ku bipande agenze Luganda agenze Allah yanamanya Mnyendo wali mukunge bamusiise bwe batsensene zitatandise okugwa yenyara kuleta kunsere benna bangi janja kuleta kunsere bakutte empuga ne bamusiika bwe bati omuti bakutaddeko masini nekabirawo munye kakati nno ebyo byenanga bigenda mu maaso munda mu ggwanga Uganda ebitundu bya Buganda ewali abasajja abeefunyiridde okulaba nga basiba regimu eno mu bukulembeze bw'eggwanga Uganda naye nga bano babadde bajja basiba akatambaala okubuzaabuza n'okulimbalimba bannayuganda nti balwanyisa musajja kumbe omusajja bakutteko mukwate amazima gennyini tebasindika musindike kati wuliriza bino benanga bigenda mu maaso ba presidential candidates ab'enjawulo abajja okwesimbawo mu lwokwano luno ampuliriza njagala owulire n'obwegendereza owulire ensonga zino waliwo omu ku basajja abadde bayita eyo yonna gye bayita nga bano bakulembeza mwami Museveni nga tabava ku mimwa era nga bano bagamba nti banfanfe ba mwami Museveni era nga bawera dda nti mwami Museveni waligwa we baligwa kati olunaku olwaleero waliwo omusajja ampuliriza eyagudde mu kawunyemu era ono asanze akaseera akazibu ddala era ng'ono y'omu kubeesimbawo okuvuganya ku bukulembeze obw'eggwanga Uganda kaamu 2026 kati njagala owulire ebyama omusajja ono bamusoyeza ebibuuzo n'atuuya nanga zikala nkugambye ono yavaayo n'omwaka oguwedde n'ategeeza ensi nga bw'ali omuwagizi lukulwe era nfanfe owa General Museveni ne NRM kyannaku nnyo twagenze okulaba nga bantu bagenda okwesimbawo abagenda okufulumira ku ballot paper nga n'omusajja ono kwali kyewunyisiza abantu bangi nnyo era abantu bangi kyabakubye enkyukwe era nno wano bangi bakakasizza okusinziira ku bigambo ebyayogerwa omubaka amanyiddwa nga Ssekabira bwe yavaayo n'ategeeza nti waliwo obubiina bungi obw'abantu obugguddwawo nga buleeteddwa mbu buvuganye mwami Museveni naye ng'ate yabusaponsalinga n'okubuwa ssente obubiina buno bubeere nga bwefuula obumuvuganya okujja abamuvuganya abatuufu ku mulamwa era ono yanokolayo akabiina ng'obwamugaati gwa bbata n'ategeeza nti buno bonna obubiina obwa DF bwonna bukolagana butereevu nnyo ne mwami Museveni ono aba yakakijja mu kamwa nga yakakifulumya Nobert Mao ono nga ye minisita wa ssemateeka n'essiga eddamuzi yavaayo n'ategeeza ensi nti ebibiina byonna bye mulaba byonna mu ggwanga Uganda nga ne DF ekyampuuga mu bitwalidde bikolagana butereevu nnyo ne NRM era nga byegatta kitole okulwanyisa NUP kati njagala owulire ebibuuzo bye baasoyeza omusajja ono abantu bannaye bazibu ddala ndi omu ku abo abegwanyiza entebe y'eggwanga ate ng'okusinziira ku byenda byonna gye ntambulidde ndabira ddala nga nze pulezidenti w'eggwanga lino addako akalulu nkalaba katambula bulungi bw'ogerageranya enkuŋŋaana zo n'ez'abalala nendaba n'obuyaayo bwe bateeka mu nkuŋŋaana ze bakuba ndabira ddala nga nze obuyaayo otegeeza ki nti abantu si baddala bwolaba ebifaananyi ebibeera ku TV ne gye babeera n'engeri gye babasombamu ne bye batambula nabo nga bava eno gye bava ate nze nga ndabira ddala nti abantu bembeera nabo babeera ba ku kitundu abo bennyini ba disitulikiti ezo ze mba ŋŋenzeemu ekyamazima ndabira ddala nga obuwanguzi mbuyina bw'onowangula tofuna ekizibu ng'eno wansi abakuyambako batono mu kuwandiisa abaka ba paalamenti wakoze oti mu kuwandiika ababaka ba paalamenti nabawandiisizza okusinziira nga bwe mbadde nti ekibiina kibadde kikyali kipya naye nafunye ennamba y'ababaka 38 bonna ne bwe bayitamu oba mu kusoomozebwa ng'owangudde obwa pulezidenti mba mu kusoomozebwa of course naye nsobola okuteekawo referendum nenkyusa constitution kubanga n'omukulu aliko bwe yajja yasooka kukola ekyo ensonga lwaki tuli mu kubona yawamba buwambi bwe yawamba naye era ebimu yabikyusa ojjira mu constitutional order eriko emitendera ensonga lwaki tuli mu kubonaabona ne constitution eno
tikumpi byonna byonna ogenda obetegerezanga biringa ebife balinga ye so ebintu ebimu tuba tulina kubikyusa bukyusa sobola okutambuza eggwanga katono otegedde otya nti bife balinga ye mabigeeyo ne mu butambi obw'enjawulo amaloboozi go gabadde gawagira mukulu ono okubikkulirwa oba okwolesebwa kuno kwa zedi kati buli obeera mu nsi n'olaba ennamba y'abantu abanyigirizibwa nga bangi nnyo ate nga abali muganyulwamu mu nsi yaabwe nga batini nnyo naawe otendewalirwa emmeeme n'ogamba naye this is not what is supposed to be in my country ebyo byakujja ku president Museveni samubeera nali nno simuliiko na nnyo nakuba nti abantu bakikootinganga bulala wali omuliko naye nga si nnyo nga si nnyo abantu bakikootinganga bulala njagala weekwatiremu kati njagala neekwatiremu so njagala kwebaza bannayuganda batwaniriza yonna gye tutambulidde ne gye tujja tubasaba mutwanirize bulungi nyina obuvujjirizi mu bujjawo okutambuza campaign obuvujjirizi ekibiina kibeeramu abantu bangi ne bannayuganda batuwadde ng'ate mukiikirira bawejjere ne bannayuganda batuwadde nze nabadde mbaala abantu ne bakuŋŋanya kumpi emitwalo 48 omuyimbi Ronald Mayinja nga y'omu ku bayimbi abaali ab'amaanyi mu ggwanga Uganda era ono ewangulako n'engule ey'okubeera omuyimbi asinze mu ggwanga Uganda omwaka gwe nerabidde naye nga oluyimba ndujjukira olwamuwanguza okubeera omuyimbi eyali anywedde mu banne akendo mu ggwanga Uganda omwaka ogwo oluyimba lwali lumanyiddwa nga Africa ani agula ensi Africa teri ayamba oluyimba olwo nkakasa bangi oba mwenna mujjukira oluyimba olwo omusajja ono ye yeetika bannayuganda bonna abaali bayimba ebiseera ebyo okubeera nga bakuba olukumu mutwe era n'abawangulako awaadi ey'okubeera omuyimbi eyali asinze okukola ennyo mu ggwanga Uganda n'ateekebwa mu byafaayo wabula nga wenjogerera essaawa zino y'omu ku bayimbi abaali ab'amaanyi ennyo mu ggwanga Uganda mu byasa by'emyaka gy'olukumi mu lwenda mu mpaka awo mu 2000 nga tunayingira mu 2010 wabula wakati w'emyaka gw'2000 ne 2010 abamu ku basajja abaali ab'amaanyi abatagambikako kati nga wenjogerera essaawa zino y'omu ku bayimbi abakyasinze okubeera abaagwa mu ggwanga Uganda naye nga baali b'amaanyi y'omu ku bayimbi abakyasinze okukyayibwa eggwanga Uganda naye nga yali ayagalwa y'omu ku bayimbi abaayavuwala abaavu balunkupe naye nga y'omu ku bayimbi abaali basinga obugagga kati njagala ompuliriza bulungi nnyo ono gye buvuddeko yavudde n'addamu okubeera nga alumba bannayuganda abo abakkiririza mu nkyukakyuka era ono alina ebigambo bye yayogedde ebitali birungi yadde n'akamu n'akatono n'akulala n'okuseka ng'aseka nga yeerabire nti n'enju gye yali asulamu ono yagitunda dda n'agiguza omu Nigeria okumala emyaka emiyitirivu ennyo nga ne famire ye yamwegaana dda neeyongerayo mu ggwanga ery'Abongereza nga kaakati ali awo bwannamunigina era okusinziira ku musajja ono aleese emboozi y'amayinja ampuliriza ayinamu olulimi lw'akozesezza nga si lulungi wabula kinkakaseeko n'okunkaka okuletera ebigambo bino oyongere okubitegeera n'okujjukiza omusajja ono kye yali ekituufu era okimanye nti abantu abamu baatunda dda emyoyo gyabwe olw'ensimbi okulekawo ensi zaabwe jjukira nti omusajja ono yali omu mu katigole ng'ayimba n'abasajja ba Misa Kisemakula ba Haruna Mubiru ba Geoffrey Lutaya bepo n'abayimbi abalala bangi abaali bagwa mu kkowa eryo ebiseera ebyo naye nga wenjogera essaawa zino abasajja be yayimbanga nabo bonna okuli Semakula okuli Mubiru okuliho ne Geoffrey Lutaya bonna b'amaanyi nnyo era balina ebintu ebirabwako ng'omusajja ono kwessa ku gavumenti yagwa genda kuwangula ebitundu 98 ani agenda okuwangula Museveni Kaguta agenda kwongera ebitundu 98 bavuganya bagenda kugawana 2%. Mayinja ekyo kijjeewa tunuulira mission gye bakoze mu myaka 5 tusembera wano nsembedde buli abantu ne bakutuma ne bakuwa emyaka 5 baba kusuubiramu strategy ezigenda okujjako gavumenti n'ogamba nti gira emyaka 5 saamujjako na kino kyemupadde tugenda kukola bwe tuti libo bagamba nti Tanzania waliyo emmeeri wano waliwo kino bagamba nti kale kati emmeeri ezzeeyo baba kulindamu ebipya mu gine 5 gyomaze twaleese ekipya ati uleva kukusaaga kati ebipya protestive vote Mayinja ekijja si muntu protestive vote etya ate wakanoolya amen ngowulidde myaka gy'oyimbidde wandibadde otundira ku mikwano gyo gyewayimbanga nagyo mu bbandi entegeera yaabwe n'ekitiibwa kye balina mu bantu ennaku zino oddeyo emabega matako gwe
ojjukira ekitiibwa kye walina mu bantu omwaka ge wawangula wayimba Africa bamutunzi so ne kuugwo omwaka walondebwa okubeera omuyimbi eyasinga oba eyalya mu bannaabo eyasinga mu bannaabwe mu Uganda omwaka okujjula walya Palm Award wayimba Africa bamutunze omanyi nti gwali omuyimbi asinga okwagalwa bukedde webase kuli mukazi yenna abakola mu kikuubo bawusigala baweereza amazzi mu paaka bakazi b'abanno ogenza ozinye mukazi wa Namwandu wamati nyangumu omusiizi obulwadde ogenza ozinye bakazi b'omusajja yafa gwe bayitaga Freddy Maiso oyo mwazinanga babiri yafa amazzi naye ogajje ku Maiso gatambuza ofunya akakazi bagenda Aisha akwebage kamama k'abaana kali okanyalwanda okasiiza amazi muzadde obwana busibako milime bonna butambula buwuguka kikyentegeeza ebizibu byensomye ebiyinza okuba bitono nnyo naye ng'ate bya bulijjo si kirungi mu kyenyumirizamu oba nkusikirira naye ngamba wandibadde ova ku bizibu ebyo bannayuganda obaleka ne balonda lwaki njogera bwentyo lwaki njogera bwentyo omusajja gw'oli mu kumanyira wali okola embaga wano wanoonya mu bakazi bonna b'osiiza amazi wanoonya mu Uganda yonna onoonya omukazi ali kuweesa ekitiibwa ku mbagayo wakubira Bobby essimu nga weetaaga akwazike mu mukazi w'omulungi omubalagavu gwe bayita Babby era Babby tujjukira bulungi nnyo nti yali metroni w'embagayo nimbi si Babby nawe ka Aisha wali osiiza amazi jjukira ekigere kyewalwala wakijja ku Freddy Maiso buli omu amumanyi bulungi nnyo nti niwayogiranga yafulumanga amasira mu kamwa naye nga mwazinanga amasira omaze ozina amasira olumbye mukazi w'omusajja gwe bayitanga Martin Angume Namwandu omuzinya amatako